Yatulalikako omwezi gwa Ramadaani guno, atuge nti kama kutiba ala alladhina min qablikum laallakum tattakun. Omwezi gwa Ramadaani nagubalalikako nga bwe nagubalalika ku baasooka, naye nga kyatwagalamu Allah ki takuwa llah, tubeere nga tumutya Allah subhanahu wa taala. Twava mu twayingira mu Ramadaani ne tumalako Shaaban ne tuyingira Ramadaani, buli omu n'ava gye yava, buli omu n'ava gye yali, buli omu n'ajja abadde alimba n'akendeeza. Baganda bange, alhamdulillah, sawa za kusibuluka, sawa za kufuna kasimayo. Baganda bange, ate mukimanyi omubaka Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba, la yazalu nasu bikhairi maajalu alfitar, abantu tebagenda kukoma kufuna birungi okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala ebbanga lye bamala nga banguyiza okukola ki? Okusibuluka. Sawa za kusibuluka, pirawo yaffe bulungi, musaanukule sepiki, mugikwase wali ebbali. Tuli futali yaffe, inshallah, pirawo yaffe, masha Allah. Mugikwase wali ebbali esepiki, mubikuleko esepiki, mugiwumuze wali ebbali. Aha.